Ndobeso. Hello? Gyebali nnyabo. Kale eh, nze bampita mukunja wa BTFM mu Ndobeso, waŋŋambye ekkubireko. Aha. Wangi? Nina kyenjagala okugamba. Tulina muganda waffe Belinda. Aha. Yatubulako. Aha. Naye mu kutubulako ne tuba tukoze emikolo ewaka. Tajja. Ye muto ye mukulu? Gwenzirako ye mukulu wange. Aha. Kati nsaba kunoonyereza Belinda yabaki lwaki tajagala kujja ku mikolo ewaka nga tukoze emikolo. Netumukubira esimu tazikwata. Netuba tumwagala netumunoonyeza tumubuuze aliwajja talina kyatugamba. Kiki ekiriwo awo tumanyi. Maama y'omu taata y'omu. Esebo. Maama y'omu ne taata y'omu ne bwe yagenda teyadda. Yadda netumukubira esimu tazikwata. Tukola kikunoonya talina kyayogera ne tusaba tumukubireko omubuuze oba nasobola okugikwata simanyi. Nga mulabye. Naffe tumanyi oba batya nange yatukyayira ddala tetumanyi kiki ekyaliwo kyabwatyo. Bw'omubuuza maama oba taata agamba ki? Nabo beebuuza bwebuuza tebamanyi lwaki. Hey. Esebo. Kale beerako ku simu tovaako. Taata wamwe yaani? Taata waffe ye Kateregga. Kale beerako. Aye sebo. Hello? Hello? Belinda. Belinda. Hello? Belinda. Wanje? Ii naye gwe tonnaba kujja muno eno yafiiriddwa omwana we. Munnange. Ii muganda we ne wa Muzeeyi Kateregga. Kati waba yafudde nze ngenda okusima entaana. Ii Belinda. Kubanga bakukubira essimu oluusi tokwata ate omuntu wakuziika nkya. Bannange. Kati mumpita musezi nti ngenda kumulya. Ani akugambye ate nti oli musezi ng'omufu ogenda kumulya? Ogambye wakuziika ddi? Nkya. Wabula we muba mwagala mabugo nze sigayina. Muba munjagalako mabugo sigayina. Gwani akugambye nti baagala mabugo? Bakuyita just ojje okuziika naawe bakutegeeza ng'owa family. Naye bannange nze ngenda kusima ntaana. Ate ani akugambye nti ogenda kusima ntaana bana? Naye bannange mukazi gw'obadde ki? Bafaafagane na mirambo gyabwe nange nina ebizibu byange tebansumbuwa. Belinda okimazeeko akukubidde okukubikira. Era toddangamu okumbikira. Ii kati okukubikira nkoze ensobi. Anti kaakati baba balinda nze. Hey. Oyo omufu agenda bawulirira. Wangi nnyabo. Owulidde. Bannange eno famire nze ntabudde nembikira omuntu nti muganda we yafiiriddwa n'onziramu ebyo. Nze maama wange yandagadde ekika kyange nze nakoowa enswera okunzingirako. Wangi nnyabo. Banna. Flies. Kati ensowera zeziriwa? Kasita mbeera nga siri mu Ezikubye nsowera. essimu. Naye ate waliwo okugamba nti nakowa ensowera okunzungirako nga ze zino zetulaba ngaeyo gyendabaawo, naye okugamba nga zino ensowera zikirungube. Eh, eh, eh. Anti zonna ziba nswera. Omanyi gyeba kirungube? Zonna tewali nswera ebeera wayonjo. Kabeere ekirungube, kabe kasita Kirungube. ekigambo Ate nswera kimala. kirungube eyo yasu. Ekigambo nswera kiba kimala. Eh, eh, eh. Ii, musagala nsowera kunzungirako. Ayina ebbwa. Ate ensowera ziba kubbwa. Ate okuzungira ku muntu olina okuba n'ekintu ekizisika. Oyinza okuba nga olina kyeweesiize, eziba zikuvumu. Mwana muwala mumuwulidde, omulambo guba kubawunyirira, temunzungirako, muli nswera. Ano naye njogera nayo kikulu. Mukulike bannaye, biiti nze nagikakasa erina amaanyi. Kakati mukunja nkuwulire, oyo abakazi bano bazibu, kubanga omukazi oyo senga ddala yabuulira banne, oyo mwana ono ye yamubuulira ddala, basirikira ebigamba. Kati ye yamugamba dda nti kiri ekika kyolimu kibiri, yamulaga dda awatuufu. Kati ate bo bakyako tayogera mazima, kati ayagala kufuna mirundi ebiri. Ye yagaana okumulaga eno neeno, baagaana mufo kyomugaa nti si wammwe, naye yamuleka, naye naye nagaba amulaga ekika kye kyambe ekikonezo. Abakazi bazibu, bakisa nnyo ebyo, naye kasita bategedde nti oli munaabwe tabanyi, naye okubayita enswera. Ah, Mukama Katonda. Kiruma. Ono Semuwemba ku kyokutta, so akasita mwana muwala kitegedde oyo omuwala si muganda we, amwesinyi obwesinyi, oyo omuwala si muganda we. Maaka mbere bulungi. Bamuyita muwadde of Uganda. Sebo, nga nze lodi kansala wa Kirekumene bweyogerere. Bali mukunja, buli famire abantu bwe batyo babaamu, naye mwe kyemulina okukola mumuleka, naye ensi bweri munyiga n'akomawo ng'azunga, naye nga mumujjukiza emirambo gye yabaziisa mbu kubanga si abantu bwe batyo. Aa, beetereze. Nze muwadde of Uganda, Mukama akuume. Akuume. Promota mutyala Shavike Kyanti musantochike lukwafulana nsalino mukirubo Masaka, naye pankubuuza wakulabye oboyayo yakuyisa enswera. Nange ndabanga mpisa enswera. Kugamba kula ozunga buzungu. Nkugambye. Alimba nnyo, naye abakazi beetereeza ebyaddala. Ajjewo ekiwunya ndeke kuzunga. Mukunja, mwebale okutuweereza. Kayimba wini mu ggwanga, naye nze ŋŋamba mukunja, abo abooluganda bakole byabwe. Oli ekituufu yakimanya dda, bambi alabika alina just ennaku eyo, naye maama alimba. Yandibadde ng'abagamba oba nga ne banne bakola ki, n'abagamba banne nabo ne bamanya.